Minibuzz tuyingirewo n'ekitundu ekyokubiri. Mu kitundu ekyokubiri kino twagala okumanya singa omwagalwa wo aweebwa ekibonerezo, omwagalwa wo n'aweebwa ekibonerezo oba kyakubwa mbooko naawe osobola okwewaayo n'ogamba munnange katugabane ekibonerezo kyembawadde mu omwagalwa wange tugende buli muntu agenda kuba ngaatuwe ndowooza ye okugabana ekibonerezo n'omwagalwa wo kisinziira ekisookera ddala nze ngamba nti ku ndowooza yange kisinziira ku engeri gy'oba oyagalamu omwagalwa. Omuntu engeri gy'oba omwagalamu eyinza okukozesa n'ensobi. Kitegeeza bw'ana akola ensobi, ayinza okola ensobi n'olaba nga kituufu akoze ensobi naye ate n'osigala ng'oli kusaidira. Ekyokulabirako ayinza okuba nga akoze ensobi ng'ey'obwenzi olwadde kikosa gwa mwagala naye ate oyinza obutakiraba nga nsonga n'ogamba kanzikiriza tu fwe natugabane omukyalo ono mukazi wo mama w'abaana omwagala nnyo naye munange mama w'abaana ono bamukwadire mu supermarket abadde atwala amatago omwana bamukute live nebamuwa ekibonerezo tolina sente kwata emboko nkaaga oyinza okugamba nti bannange omukyala wange munkaaga mumpubeko asatu nange munsimba asatu ate era mubamu ensonga nga mwina zisolovinga nga mwababiri nga za munda nedda sebe teziba za munda eza mulukali za munda lwaki za munda ayinza okuba nga mubinga nange ndi mubi ng'olusinza abadde amutumye tokiraba nti nyinza omufiiririra kati bw'oba omutumye tuyinza okuba nga fenna tukwatagana ng'olusi y'enkola yaffe ffembi bw'oba nga ogwo omutumye nga mutumye ate era olwedde nsobola n'okugamba nti bazinkube munsi muleke kubanga oluusi ayonsa bajjamukosa ate omwana tokiraba ekyo nyinza omufiiririra omwami ono omutegede omwami ono omutegede bulungi katuwulire ate ku bakyala kati singa abadde abba mu botiki akubbira kateeteeyi olwanga akateteeyi nga akafiire musi kutuma nga kiteeteeyi kugamba gwe togabana kibonerezo na mwagalwawo nze ekibonerezo kyonna omusango gwena gukwaziza ojjako nga ogw'obwezi ona niba ndimwetegefu okukola ki okufuna naye ekibonerezo ojjako ogw'obwezi naye ogwo omulala gwona kati singa mukyala bamukutaasera ne bamugamba nyabo va ku kyalo tukugobye ku kyalo genda ebikolobero otuseze ekimala tambula ogenda ogamba mukyala munnange nze kisinziira enjagala gyenkwagalamu bwemba mbadde sikwagala nyo esewaayo saa kwewaayo okunkuba mbooko kati omwagala nnyo ne mba mbadde nkwagala nnyo oba wabbye kati bakutte na mukazi wa musajja nga newaayo mbu batukube ffena embooko okuba gwabwe nzinamu esewaayo bakuba wekka guli wa gwosobola okwewaayo ayinza okuba nga alina kalakola mu supamaketi kashia abalasinze sente ne bagamba bamukulu ne zigala n'okuwera awo newaayo kuba badde akolerera tulina obubaka facebook tulina Nantabazi Fatuma yeyagambye asobolera ddala okugabana ekibonerezo ky'omwagalwa we so ng'ate Evangelist James Mucunguzi yeyagambye kisinziira ku kibonerezo naye kalina ky'atasobola kwewaayo yeyagamba kisinziriza ku kibonerezo ekisa shamimu yeyagamba bwe kiba nga munnange ekibonerezo ekyo nkigyamu oba kinjyamu munnange nevaayo nefiiri ne tukigabana n'omwagalwa wange ajja ti bw'ombuulira nti nabbye mu mazima ogenda ne bazikuba owagira najja nagamba ajjati wallahi bankute nga nziba okomewo twagaane naye nga kwetogabanye naye agenda kudisipulini ajjati akuwaayo ye tomunyumiza
Ekyengamba ensonga zino ez'omukwano kubanga omuntu gwe wafuna osooka mwetegereza si bino byakumufuna omufunye gye n'omuwasa enkya nga wamanya emize gyonna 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 obanga wagimanyi obanga wamanya nti mubbi n'osalawo okugenda n'omubbi wo gwagenda nabba kuba omulina okugabana kuba wakimanyaka kitegeeza bw'obanga okimanyi okafiiramu nemukigabana n'otegera kise bulungi nnyo kubanga mu butuufu kati ng'abakristaayo batugamba mu bulungi ne mu bubi kati munaakwatiddwa kimulidde tesisikiririza muntu wakola kikyamu kabula nga nebyawandiikibwa nonerezebwa lulwe muntu wakola kikyamu Good night. Mm, so after here, where are we heading to? Let's go home, honey. It's chilly. Okay. It's cold. Mister. Okay. Yes, sir. How has been the me? It was good. It was fantastic. Oh, thank you. Yeah. What's your name once again? I'm called Philip Odeke. Philip? Yes, sir. Okay. Thank you. Yeah. Could you bring me a chilled sparkling wine? Sparkling wine? Chilled sparkling wine. Sparkling wine? Yes. How much is sparkling wine? It's 40,000. 40,000? Yes. A glass is 40,000. Honey, why don't you take this water like me? Because water has calcium and you know. Water is so usual, but sparkling wine, it, you know, takes the food, it helps with the digestion better. So that she wants calcium or whatever. Okay. Sparkling wine. Honey, sparkling wine is good for digestion. But it's very expensive. Do you think we pick money from trees? Honey, I know you have that money. It's only 40K. It's not like I'm asking for something for 60 or 100. Yeah. Thank you. So, what's the bill? Yes, sir. Philip, yeah. How much money is this? That's 90,000. The food and the glass of sparkling wine. And do you have some money there? Yes, you know, sent as H-cars. Kadizachikazi kurachi by the way PK bintu anongo atenga to innocent. But what? But women, what's wrong with you? You always pay. You know me, Mr. Philip Odeke. Odeke, you? Oh, this is my expensive watch. You retain this, let me go and withdraw some money. Yeah. And you are going to the bank? Yeah, I'm going to the bank. But even if, you know, the problem is I have to reclaim my ATM card. Maybe if I don't come back, but she's there, you retain that one. Because she's the one who has taken the wine and the prisoners and everything. Dixon. Me, I've killed my bee. Yes. Sasura, go back to the Pikango. No, it's okay. You can go and wash the dishes or you clean the washrooms, you mop the rush. To compensate the balance. Ah, but tell you what we are saying, you are not fair, but it's our favor. We try to come to the Navo. I'm not for work at the academy. I'm going to come to the Kutu and I eat from the Choki in a Choki, which comes out on a Yenga, Tukugamati. Then a Facebook page of Minibuzz Uganda, what would your Mramo, which are you new, what would your solo governor to one of the Sono Magarwa, who Magara was in our way, which Osolo ko eno gaba munnange kakitabane obagwe munafu mpato lumulekana akafiramu katumalize programu ya katumaliriza twagala okusogera ddala okwebaza abateesa baffe ab'olunaku olwaleero mwebale nyo mwebaleeta endowooza zammwe mwabazaisizza ku peji yaffe eriya Minibuzz Uganda ebetusanze bweru wa bus namwe mukola kyamaanyi wabula nga ng'omulabi wa Bukedde TV1 twesiima ennyo okuba nga obaddewo kuva kusaaza ffe 12 n'ekitundu etwatandise program paka kituuse okumaliriza nkujukiza nti tubawo okuva ku Monday paka Friday saawa za 12 n'ekitundu paka eyakawungeezi era nga tuba twogera ku bintu eby'enjawulo ata 10 nampeera ku 10 sigale nyo muzinani okufuna ntambi julie fomemna